Akabika anyisa na te wano mugombola erubaga Abazigu b'emmundu Balumbye essundiro lya mafuta erya Nesta erusaze mugombola erubaga mu kire kikeseza leero ne basasira omukumi w'essundiro lya masasa agamuse omusasi waffe Sherifu Lukenge kaltuvide ku ntono. Abazigu bano ab'emmundu kigambibwa nti Balumbye mu kire kikeseza onako olwaleero era nga abeerabiddeko n'agabwe bagamba nti bano babadde batambulira ku boda boda nga kye batuukiddeko kwe kusasira amasasi ku mukuumi ow'essundiro ly'amafuta lino erya Nesta n'abakozi abalala ne babona emiwabo era abazigu bano bamukubye ebyasi bisatu mu kifuba ebimujiddewo mbulamu bw'ensi eno era ne bakuliita n'emmundu omukuumi ono gy'abadde nayo. Abazigu bano tebalina nsimbi gye bajje ku ssundiro ly'amafuta lino okujjako okujjawo emmundu. Waliwo abamu ku bagoba ba bodaboda babadde bazze okunywawo amafuta nabo mu kwogerako ne radio eno ensajja batutegeezezza nti abalumbaganyi bano bazzenga abalina ekigendererwa eky'okusindirira omukuumi w'essundiro ly'amafuta lino ebyasi ebikolwa nga bino eby'okulumba abakuumi ku masundiro g'amafuta bibadde biwulirwa nnyo naddala mbitundu ebya Busoga nga wano mu Kampala tebibadde by'amaanyi. Poliisi etuuse mu kifo kino omulambo n'egujjawo era nga bwegenda maaso n'okukola okunoonyereza ku Bazigu bano abasindiridde omukuumi w'essundiro ly'amafuta erya Nesta ebyasi ebimujjiddewo mbulamu bw'ensi eno ku lw'8/8 8 y'obujjajja lwasa Mayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sherifu wa Nerusaze mu ggombolola y'e Lubaga. Ebibiina by'obwannakyewa biyamba ku bantu mu nsonga z'amateeka bisabye gavumenti etongoze kkooti ezitali za bulijjo eziri ku musingi ogw'ebyobuwangwa oluusi n'ezo eziri ku musingi ogw'eddiini ziyambeko okugonjoola emisango egitali gy'amaanyi nnyo olw'okendeeza ku mujjuzo gw'emisango egyetumye mu kkooti za Uganda. Bannakyewa bano bagamba nti kkooti ez'ebika ez'abannaddiini oboolyawo n'ezo n'ezaabo abayambako okulambika abantu mu by'amateeka zisobolera ddala okugonjoola obutakkaanya mu bantu n'obusangusango obutono ate ne kikolebwa mu budde ne kireetawo obutebenkevu mu bitundu. Bagamba nti ekyetaagisa kwe kusaba amateeka n'ennambika egobererwa mu kugonjoola emisango egy'ekikulu ekyo olw'okuleetawo obwenkanya. Ssaabawoleza obubakaka bwa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika ne munnamateeka Dr. Sylvia Nambiru owa Lapsnet bakkaanyiza n'enteekateeka eyo. Kkooti zino ezitambulira ku nnono zikolera ddala era e Buganda waliwo kkooti ya Kisekwa abakyoli batubuulidde nti waliyo maputa abakaramoja batubuulidde ngeri emirerembe gye gigonjoolwa ku nnono nga ensala y'abataka okusezera ku nnono nkulu nnyo nayo yeetaaga kunywezebwa bunywezebwa ate n'amateeka gakolebwe agasobola okuyingiza ensala yaazo mu sisitimu eno eya kkooti endala ebeere nga nayo esobola okuteekebwa mu nkola nga judgments za kkooti endala zonna. Kubateekawo mu mateeka ne tubamanya nti gye bali ne wabeerawo etteeka eribateekawo ne tugamba tulina kkooti endala ez'ekinnansi ne babawo engeri gye banaatambulamu. Bino byonna byatuukiddwako mu lukuŋŋaana olw'okubaganya ebirowoozo ku mpozesa y'emisango emirundi ebiri eya kkooti eza bulijjo n'ezitali za bulijjo nga lwateekeddwa minisita w'amateeka n'essiga eddamuzi Norbert Mao. Mao naye yakinoganyiza nti kkooti zino ezitali za bulijjo ekyamazima zisobola okuyamba okukkaanyisa abantu n'okugonjoola emirerembe awatali kumala nnyo obudde nga kkooti eza bulijjo. Tulina okutambula nga twenyumiriza mu nnono zaffe weewaawo ffenna twasoma naye ekyo tekisobola kunkyusa kufuuka muzungu nsigala ndi muddugavu kubanga nina okubeera n'ennono zange. Twagala tulabe nga tusomesa abannayuganda babeere n'enkolagana ebasoboseza okugenda mu maaso ga kkooti okutegeeza kkooti nti abalamuzi n'abalooya mutuweeyo kakadde katono ensonga zaffe tugende tuzimalire waka n'olwekyo tulina okulaba engeri gye tuteekawo enkolagana. Bannakibiina kya Democratic Party abagugulana n'omukulembeze waabwe Norbert Mao kyaddaaki batuuzizza olukuŋŋaana mu bitundu ebya Busiro okutegeeza bannakibiina bannaabwe obuzibu obwagwira ekibiina kyabwe. Enkuŋŋaana ezize zituuzibwa bannakibiina kino abatakkiririza mu ndagaano eyakolebwa wakati wa DP n'ekibiina kya NRM abakuumaddembe bazze bazirinnyamu eggere mbadde n'okusiba abakulembeze abamu abawakanya Norbert Mao. Bannadipi nga bakulembeddwa mu mwanika w'ekibiina Mary Babirye Kabanda balumiriza nti ekibiina kyabwe kyatundibwa dda nga kikaseera bakinunule. Kyenjagala okubategeeza tulina okumanya n'okutegeera nti obudde
DP, tina kubira mkini strong, kwa tekisi. Na waka shimanyi, ki DP, keshibina, kishinzo kutuwa la shi, lembeze. Kati, eshile mwaka wenda gani, no? First of all, kuta, DP. Bana DP mbusiro basabye bamanyisibwe kitufu ddala oba bakulu mu kibiina kino baliko kye bamanyi kyokka babiri kabanda n'abategeeza nti baali bagenda ddamu NRM bo bagenda the fact is bagenda mu mateeka kubanga bw'osoma article namba 81 subsection 2 oba 3 ne 4 egamba nti omuntu abatya mu kibiina kasita crossinga n'agenda mu kibiina ki ekirala tewali abafosinga begende ata fesuna kumtawana na kugenda kwa bo bagende fiwatokele kibina chafe china jukirwa anti nobody mao yali akalayizibwa kuba minister wa amateeka nsige damuzi yategeeza anti obukulembeze bwa DP bukyali mu ngalo ze ebyo omukyala mu town council ye Kalungu mu district ye Kalungu yazalidde ku mabbali g'ekkubo olw'abasawo ku ddwaliro lya gavumenti ya Kalungu Health Center 3 ogaana omukolako bitabudde RDC we Kalungu Pade Kayondo n'alagira abasawo abo bakangavvulwe Nsubuga Muzaffaru ya Birina. Omukyala azaalidde abasawo be Kalungu ebitukula ye Nakakawa Justin ono kigambibwa nti yatwaliddwa mu ddwaliro lya gavumenti erya Kalungu Health Center 3 ng'olubuto lutuuse okuzaala kyokka abasawo ku ddwaliro lino ne bamugoba olw'okuba nti yabadde tayina katabo kalaga nti eddagala linyoola ku ddwaliro lino era wakati mu kavuvungano kano omukyala ono kitawe yazaalidde ku mabbali g'ekkubo waayiseewo akaseera katono nnyo ebbujje ly'omukyala ono ne lifa kino kyajje abatuuze mu town council ye Kalungu mu mbeera ne bawanjagira poliisi n'abakulu abalala bakwatibwako mu district ye Kalungu okukolawo ekyamangu ku mbeera y'obulagajjavu esusse ku basawo ab'okuddwaliro lya gavumenti lino obulumi bwe tuyina abasawo abaliyo tulinga abalina abasawo abajaasi kye tusaba gavumenti batukyusize ku basawo batufunire abaagala okukola ng'abasawo abalumirirwa abantu wabula si abajja okukomandinga abajaasi twatuseewo tubeegayirira omukazi nzikiridde omukazi yazaalidde kubuyinja ombaka wa government atula mu district ye Kalungu Pade Kayondo ategezeza radio y'obujjaja taze nfunda nyingi nga wandikira abasawo okukyusa mu neeyisa n'agamba nti yalagidde da police e Kalungu abakyala abayambyeko mukyala munnabo kuzaalira ku kkubo bakole statement era ala disonop agambye nti abasawo bano abalaga jjaliddo omukyala ono bagenda kutwalibwa mu kakiika akakwasisa empisa era twagala bagendere mu disciplinary committee bagiza kwewozaawo zaako n'ekyo tekimala abasawo beka mungu twetaaga bakwata muko n'amaanyi ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Mu byemizannyo omuzannyo w'omupiira mu Nayuganda Elisasa Ekisambu yeegasse ku kilaabu ya Chief FC ey'omulijja abenywere ya Rwanda. Sekisambu mu kiseera kino abadde talina kilaabu gy'asambira oluvannyuma lw'endagaano ye NKCC okugwako nkomerero ya sizoni ewedde y'emyezi omukaaga. Sekisambu yaliko omuzannyi wa Sports Club Villa Salongo ne Vipers FC ku kilaabu ya Kyovu yeegasse ku bannayuganda abalala abaasookayo okuli Muzamiru Mutyaba ne Emmanuel Okwi. Kyovu FC gyagenze mu sizoni ewedde yamalira mu kifo kyakubiri nga eyakulembera li APR eyawangula liigi ya Rwanda. Ebyo nga biri bitya mpaka za Premier League ebungereza ziddamu okuzannyibwa leero n'empiira mukaaga mu bisaawe eby'enjawulo ogusookawo ku saa 8:00 Tottenham Hotspurs egenda kuzuzumba ne Wolverhampton Wanderers. Ku saa 10:00 akawungeezi Everton yakuzannya ne Nottingham Forest ate Leicester City batunke ne Southampton Fulham ne Brentford Crystal Palace batunke ne Aston Villa ku saa 1:00 akawungeezi Bournemouth bazuzumbe ni asin the Ghanans. Panafe, gema uli denchia lero. Mwebali nyokera nafe.